Ewaffe edda ennyo eyo ewaffe ebuddu Masaka gye nzaalibwa, waliwo abasajja ku kyalo balina gurupu. Mwami Sempeebwa y'omu ku basajja abakulu abaaliko, Mwami Kigoonya, Balogiino, bamwami Kayiita, bamwami Donoziyo, nga bwe bamala okunywa omwenge gwabwe bakola kakwayaawo ne bayimba, "Ettaka lino lindika empalana, kyenva ettaka lino lindika empalana, kyenva ndirinnya, kyenva ndirinnya, kyenva ettaka lino lindika empalana, kyenva ndirinnya." Wamma ndowooza lirimu n'ebisoko, oluyimba lulimu n'ebisoko ebirala. Bw'oba wafiirwa n'abantu bo era n'oyogera nejjajja lyeryamulya, kyenva ndirinnya. Kakati abo bayimbanga nga batamidde ne bajjukira obulabo obuli ku ttaka lino. Kati fe abalokole mwattu, ebintu bye tukuliramu bwe bituuka eno obitegeera bulala. Kati lwentegere lwaki bamwami Sempebwa, Bakigonya, Badonoziyo, Balogino, baani bwe batamiranga ne bakola kwaya, mwenge gwe gugipise, ettaka lino lindika empalana. Naye ssebo nga balinnya baggumiza. Kati fe abalokole, Bayibuli etugamba bweti, atuma omwoyo gwe ne bitondebwa, era afuula obujja amaaso g'ettaka. Ettaka eribadde likulabanga emmere, kati ate ne likuwa emmere.